kujja ku platform eno nange nefuna akakisa okubako ne kyenjogera ku bulumi bwennina emyaka egyange nga bwe mundaba ezi emyaka 8 bwe nawulira ekintu kino nga kizze mu kitundu kyaffe nasanyuka nnyo ne nkola investigation ne mbuuliriza nti kampuni eno egenda kukola etya era bwe najjaano nasooka kutya kubanga nasangawo abasirikale bangi era nali saafuna mukisa mangu nnyo kutuuka ku Bishop oyo Ntabaazi naye okutuusa lwe nafuna omukisa ne mutuukako naye nga waliwo abanene bangi abaali bamukuuma nga ndowooza nti asinga ne minisita security gye yali afuna naye nga ekyandeeta ye bizinesi ya ssente gye nawulira nti waliwo bizinesi eya ssente senga olubanga otaddeyo ssente interest yaayo kuwaayo nali sikiwulira kakere yansanyusa nnyo nti ofuna 10% buli week era nensanyuka kwe nali sikiwulirangako nti percentage eyo wano mu Uganda weeri naye wano nga weeri kaakati nawalirizibwa okunoonya ssente ezo nagatta ku ssente ze nali nafuna mu pension kubanga ndi mukadde nawereza emyaka mingi nempumula nenfuna akasimu kenafuna kaakati nemba nti nawalirizibwa kuba nawulira nti eriyo bamanerenda basobola okugira ki okumpola essente eziwerako nemba nga nsobola okugatta ku ssente ze nalina nemba nga nzireeta mu kitongole wano zikole bizinensi eya buli wiiki nga ojja kufuna amagoba nze nalina miliyoni 2 kaakati ku bamanerenda banafuna ne bampa miliyoni 8 nempeza miliyoni 10 era nenkireeta wano n'endagaano girina Bishop oyo Ntabaazi kuyakuteeka omukono nga ssente ziyingidde mu bizinesi ssente ezo nendowooza nti zijjanga kunkolera nga zijja kunkolera kubanga nali ndowooza nti bizinesi nyangu bweti ate efuna bweti ate erimu amakulu ate era bambu ŋŋamba nti jeno Muhoozi omwana w'omukulu taata mutabani w'omukulu yali mu kintu kino yensonga lwaki n'abaamagye baali bangi nnyo wano ate nagenda okukibuuliza nga bafathers mu catholics we bali wano bangi nnyo bafathers mu catholic churches nga mwebali wano nempulira abala nensanga nga banene abamu na abapolitisiani nga abanene nebano bali wano bataddemu ssente zaabwe lwaki nze siteekamu ssente oba bano basobodde okuteekamu abanene nange nja kugira ki mukuteekamu ssente ezo kiki kyewali osuubira nali ŋŋambye nali nsuubira amagoba buli week 10% buli week 10% era nakifunako omulundi gumu saddayo kufuna naye olw'okubanga nasikirizibwa olw'abanene abeetoolodde abali mu kintu kino nange nali nga njagala okukola bizinesi yange endala neekulaakulanye mu bizinesi zange entonotono zenkola nsobole okufunamu ssente yensonga lwaki nasikirizibwa nenteekamu n'abaana bange si nzenzekka nateekamu batabani bange endagaano weeziri zaateekebwa mu ssente abalala baateeka bukadde 3 bukadde 10 bukadde 5 abaana bange nabasikiriza ne baba nti nabo basikirizibwa n'olwekyo mbadde nsaba senga kisoboka mpulidde kwegamba nanoonya dda ekkubo nagenda ku poliisi waffe ekanyanya okulipootinga omusango guno nti nabbibwa bwenti ne bwenti naye baŋŋamba nti ojja kudda
ojja kudda bwe naddayo nga nti ebintu bino tukyabinoonyezaako waliwo n'abalala abalipotensi naye tugenda kukuyita n'olwekyo nsaba gavumenti eyingire mu kintu kino obanga eyingiddemu n'abaana aba first family omwana oyo omunene oyo munene nnyo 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 mpadde nsaba gavumenti ekintu kino ereme kukikomya no kukitwalanga kyaluse kubanga abantu abakaaba abavubuka bakaaba abakadde ba abalinga nze gye bali bakaaba ne basangandwa bayingira in out in out ate nga simanyi nti nze nalindoza nti nze omu nze nateeka mu sente naye bantu bangi lisi tugirina girinaano ey'abantu ababbibwa n'olwekyo mbadde nsaba gavumenti etuyambe eyingire mu nsonga zino obulumi bwe tulina zinalindoza nti abazadde abazeefe tulina obulumi naye n'abavubuka bangi bakiyingira nnyo nsaba tuyambibwe gavumenti etuyambe mu nsenga eno nga bwe muwulidde abantu Uganda yonna wano weeri abateeka mu sente wasingayo ki okuwa sente manerenda ngambye nagenda mba manerenda ne bampa miliyoni 8 wawayo ki nasingayo ennyumba yange n'ettaka lyange ba manerenda kati banzunza nange ntandise kwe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 kw
Amaka wakali uta wa? Gali cheba ando, nebule mezi. Guna waga singa. Guna waga singa. Hey. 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 Cheba ando nebule mezi. Hey. Okay, mzee.